Mbanirizaako olwalira amannya nze Dr. Patrick Kizito. Tugenda kubanga twogera ku cancer, tugenda kwogera ku sukaali type 2 diabetes, tugenda kwogera ne ku pressure akadde we kanaaba katukkiriza. N'olwekyo mbanirizaako nnyo, mwebale abaliko inviting abalala, share the broadcast n'abalala batweyungeko. Ngenda kubanga sharinga details ebyama bingi about this menace to the society, tuberenga twewala ebintu ebyo. So I'm going to be sharing deep information about cancer, about high blood pressure, and about diabetes type 2. So invite a friend, share the broadcast so that we can discuss in depth about these menaces to the society, and how can we solve this problem of high blood pressure, how can we solve this issue of cancer, and so that we can help people to cure, to heal, and they live a cancer-free. We need a cancer-free world, we need a cancer-free society, and so we really need to share this information. So I'm going to go deep, and I'm going to cover all these issues: high blood pressure, diabetes type 2, and then cancer. But I'm beginning with the cancer, the latest information and secrets, so that you can know what to do, you can know what to expect, you can know how to prevent it. Prevention is better than cure. Okuziiza kusinga okuwona. So tugenda deep. So kiki ekisibye cancer mu nsi, the cancer industry. Amannya nze Dr. Kizito, mbanirizaako nnyo. So obanga kwoli likes zibeere nnyingi, share, then later nja kubanga nsumulula ebibuuzo. Nga mwebale kubeerako, ndabyeko so far 8 people. Bannaye mwebale kubeerayo, mufubuka nga mubeerako eno guno omukisa. Togusubwa, guli so massive, togusubwa kuba betugenda okwogera wano. Ebirala ojja visiting omukutu gwange ogwa Facebook, Dr. Kizito Patrick official page. Yeah, thanks for being there, my friend. I can see the likes. Sophie, welcome aboard. I've seen my friend from India. Those who are in India, welcome aboard. And I thank those who followed my account, this account. Big up to you. I love you so much. I like you people. You are very good to me. Thanks for the support. And thanks for accepting the invitation. You good people. May God bless you. So I'm Dr. Patrick Kizito, and I'm gonna go deep into these issues. Today you must know about cancer and how to prevent it, and then high blood pressure. So ebintu bino byonna ngenda kubanga mbinnyonnyola mu details. Tugenda bisomera ddala, yita munno, tubeere nga tutwala ensonga eno maaso. Era bwe mutamala kubeera wano bantu 100, guno omukolo tegugenda ttandika. Invite people, tuweere abantu 100 tulyoke tutandika omukolo guno. So ndabako abantu oba 7 oba 10. So invite friends. Esther Katana, thanks for joining in. I've seen you. Esther Katana, thanks for joining in. So far 11 people, we are left with 99. We are left with 99 over 89. So 10 tugenda kwogera n'abantu 10, then mwe mujja kusharinga obubaka. So share so that people can join in. Guno omukolo gugenda kuba gw'amaanyi. Tusigazaayo abantu 9, ate kati wasigaddeyo 9 mu babiri. Aho mujja we muvaako ki ekigenda mu maaso. So kino kigenda kuba so massive. We're gonna be so massive. Tugenda kigenda deep. Ate kati kusigaddeko 5. Muterere bannaye mu line. Terera awali network. Ate kano swana okawuliriza ng'oli ku mulimu. The reason these days why I'm doing audio
is because osobola nojuliza ng'oli ku mulimu era mukama wotenza nakumanya nti oli kuwuliriza audio eno kuba video ereeta attention y'amaanyi nnyo so kano osobola okawuliza ng'oli ku mulimu. Abali mu America mbatumiddeko kyemmanyi nammwe muzuukuse oba munaatera okuzuukuka abaziringa ssaawa 9 eyo abamu bakeebakawo kaakati awo because ekinkozeseza essaawa zino abali mu Buwarabu gye bujjakawo bagenda kutegeka ddaaku ababa simanyi futaali nawe nagiyita ddaaku abalala bakeebakawo bambi basuze batunula abali ye Buwarabu so tulina okubridginga gap between all these continents tulabe abali ekkata abo beeraliikirivu nnyo olw'okuba nti ensi yaabwe yafunye obuzibu n'amawanga gebadde ekolagana nabo batugambye ekonomi yagudde abo nabo bajja tutegeeza naye nga nze ngenda tutandika omukolo guno wandibadde osheyalinga wandibadde otegeeza mukwano gwo wandibadde otegeeza omuntu yenna n'atasubwa nsonga eno ensonga zino nkulu kwe kwetolodde ebintu ebirala byonna omuntu alemererwa okukola kubanga bamaze omugaa nti ofunye kansa omuntu alemererwa okukola kubanga bamaze omugaa nti munnaayi pressure yakusenye pressure yakutte dda omuntu amaanyi ne gamuggwamu naye ng'ajjukira alina famire alina omukyala alina abaana alina n'abaana ab'abaganda be okiraba ekintu ekyo so ensonga ezo zonna nkulu kyova nti nze njagala nzoogereko oleme gamba nti olwatta omwami nalumanya. So I want to speak about these things so that you know the information, so that you know what to do, you know how to help others. There are some people we've been learning with sawa zino bagamba Dr. kati nange omanyi nti nange nafuuse Nancy nafuuse musawo kati abantu mbalagirira information nange mmala osomamu wano mu waka gw'otuweereza nange nembalagirira ne bawona okiraba because healing can happen. Yeah, thanks my friend in India, thanks for the love, thanks for the likes. You are good brother, you are good man, thank you so much. So we're going to talk about how to cure this cancer and how to prevent it. And for those of you who are older folks, your judges, your mamas, your uncles, please listen to this information so that you can go and give these people hope. Actually, what kills cancer patients is lack of hope. They lose hope. The same applies to blood pressure, high blood pressure, and diabetes type 2. Because for type 1, you get to know when you are still young. So what causes the problem is the lack of hope. People lose hope. They know that once I'm diabetic, death is imminent. I want to give you a story about one man, about cancer. In fact, two or three stories about cancer. There was a guy, all his time he wanted to be a comedian, a stand-up comedian. And he was postponing every now and then. And then, one day he gets a problem and he goes to the hospital. And then from there, is given the sad news of all. So what his doctor did, this guy was in America. You know, America, they assign you a doctor. For those of you in America, you know that. So when he went to the hospital, his doctor informed him that you are left with 5 years to live, and it is because your liver has got an invasive cancer, a worst form of cancer, and it is inoperable. You can't operate it. Oh, do you know how that was a heavy bomb on that man? Ngugambe nti omusajja ono wagenda mu ddwaliro. Omusawo we n'amugamba omusajja ono yali mu America. Mu America buli omu bakwasayiningako omusawo wo. Mba ne family doctor.
n'amugamba nti oyina kansa w'ekibumba naye obuzibu bwe tulabye nti osigaze emyaka 5 okubeera ku nsi because kansa ono muzibu takigenda kusoboka kubeera operated tojja kusobola kulongoosebwa n'olwekyo osigaze emyaka 5 gende waka weeteeketeeke gande put your house in order then emyaka 5 weginaggwako ng'ofa. Tozanyisa kansa. Naye omusajja ono yakonsideringa ebintu nkugambye nti ekitta abantu si bulwadde bwennyini naye okuggwamu essuubi. When people lose hope they die. When you lose hope even if you don't have any disease disturbing you, you die. I'm Dr. Patrick Kizito. So this is the latest information I'm trying to share with you so that you can share with other people. So when this guy went home, n'alowooza ku nsonga ezo, he thought about doing a stand-up comedy, he thought of all the desires yayina, and he went full scale into comedy, into stand-up comedy, into everything he wanted to do because he was left with 5 years. Nothing to do. He was left with 5 years. So he started living his life to the fullest. Living his life to the fullest. So when he started living his life to the fullest, and this is what happened, the guy lived more than 5 years, which the doctors had declared in the hospital that you're going to live only 5 years. And that was a cancer patient. Another story I want to share with you is from an oncologist. These are true stories. So oncologists, those are specialists in cancer. And this was a lady who was exercising regularly. And here she goes to the hospital to do a mammogram. So when she goes to do a mammogram, they tell her the sad news that you know what? You have cancer, breast cancer. Can you imagine how she felt? Nkugambye ono yali mujjanjabi wa cancer, aba specialist mu cancer, n'agenda mu ddwaliro bakole routine check up. Abakyala mulina okukola routine check. Sorry for that. Mu mabeere. Oh, Sophie, you are listening from Oman. Thanks for being there. Inaba muvavako Fatuma Suleiman. Ogambia, I'm surrounding listening now. Teacher, big up. Yeah, thanks for listening in. Yeah, Doc Hila Sanange Nafuse Musao. Yeah, of course I want us to be basawo fenna. Naka thank Dora, you are listening in. Akwato ngambye wawuliriza. Mulungi, you are listening in. Mulungi Sala, thanks for listening in. So omusawo ono tuwadde gwe tuliko ne mala okulabako kubali ku live okulaba bayimiridde batya. So buli omu ngamba gy'owulirira ne nsobola okwogerako wano. Essimu ebadde ebuuseeko naye ekomyewo. Mukama yeebazibwa olw'ekyo. So mbabadde mbagamba ku mukyalo ono omujjanjabi wa cancer specialist mu cancer agenda okukebera amabeere ge ne bamugamba nti munaye olina cancer w'amabeere. Ekyewuunyisa kye kino nti oncologist ono yagaana, osegede bulungi, yagaana ogenda ku invasive treatment eya chemotherapy, n'agaanira ddala n'agaa nti nze byombiganye sigenda bigendamu ng'ate obadde obiwa banno. So kitegeeza waliwo ekyama ekigenda mu maaso kye mutamanyi about the cancer industry, nti ono ye bwe yabitya
n'agera n'asiikinga alternative treatment n'ayiya amagezi amalala era uyategeera amazima ago n'agenda ne batandika ekibiina bakitadde Genesis Foundation. So ebintu webito we biri muganda wange oba okitegedde bulungi. Kati gwe omukyala ali eyo teweeyibaala, making sure nti woofuna ka pain konna, bramps bonna, breast pain, oba obugenda okunaaba weekwateko mu mabeere olabe nti amabeere gali clear, temuli buzimbazimba, temuli bulumi ng'onaaba, weekoleko check up buli lunaku ng'onaaba, olabe temuli fibrocystic gundi changes muli oba lumps oba cysts, kubanga ze ziyinza okuviiramu ne baga nti kakati munaye ofunye eki, ofunye cancer. Naddala mu abaakozesaako ku pills, okiraba abaakozesa ku family planning pills. So beera nga weeseetinga, stay slim, tokkiriza kugejjagejja ebintu ebyo byaggafula, tokkiriza kubeera nga omerako olubuto gwe omukyala eyo nga toli lubuto. Improve, okitegeera, improve yo vitamin C, improve ebintu byobadde olya gano ga margarines, bibatabata, ebyo ebintu ebibeera bi fat. Tandika okukozesa mufo kya hydrogenated fats, tandika okukozesa omega 3 fatty acids eziyamba mu kuproducinga prostaglandin oba gye tuta vitamin E, ekiyamba to keep your prolactin levels nga nnungi nnyo. Sobeera lean, okitegeera. So kakati mu ensonga ezo muzetegereze, gwali ebweru noonya akaddo bakayita evening primrose, kalina ze tuyita gamma linolenic acid, eziyamba ennyo okulaba nti mu mammary glands zino eziri mu mabeere go, cyclic gundi eyo ebeera maintained. Okiraba, mutambule mujjukiremu abakyala mutambulira ku cycle, mutambulira ku cycle. Kati cycle eyo wetandika otabukatabuka olwa hormonal imbalance. Network munefe netuli bubi nange eno gyendi, naye nga mugumireeko temuvaako, ovaako nga ate okomawo, ovaako nga ate okomawo, okiraba. So tugambye omukyala okwewala oguzibu guno, muganda wange, beera nga okola mammogram, okiraba, beera gwe kenyini nga weekwata mu mabeere gano buli wogenda akawungeeza okunaaba. Ne mulimu abagenda mu kiyigo n'abanga gwe agenze mu bathroom ne babanga gwe bagobyeyo, ng'ayanguwa yenna ogamba nti waliyo ekigenda omutuukako. So embeera eyo, gwe omukyala alina omwana muyonse, abamu temwagala kuyonsa, making sure nti obuleega bw'okozesa buli kiriya, tomala gakozesa buli buleegaleega, abamu mweteekamu ebiyinjayinja ebitofaali, okiraba mbu osobole opimpinga amabeere. Ebyo byonna bijja kuleetera kansa wa bwereere, breast cancer. Okiraba kuba kansa ono yena tugenda mwogerako all forms of invasive cancer, tugenda kwogera ku cancer wa bowel cancer, tugenda kwogera ku cancer wa prostate, yenna all in its forms. Omaking sure nti munnayi kansa ono takwerijjako, kansa ono takwemoolerako, oba okitegedde. Tugenda kwogera ku kansa owa lymph oba lymphatic vascular system gwe tuyita lymphoma, okitegeera. Tugenda kwogera ku skin cancer, carcinoma. Kakati kansa agenda okukwata nga gwe kenyini okkiriza nti gwamwekwasiza. So otumala otegeera kansa ono yatandika ddi okubeera ow'amaanyi ennyo, baneneyanziza bulaavu. Esther Katana nkulabyeko, webale kubeerako, naye sharinga broadcast eno kwata okushare, osharinga ono, osharinga kigenda tuyamba okwogera n'abantu bangi. Nze sobola sharinga speed kuba ndi ku simu on my smartphone. Singambadde ku computer nandi sharinze mangu, alina group sharinga. Osobola n'okoppa link, kwata mu wali okoppa link giteeke mu WhatsApp group simoli,
eberenga information ene egenderera abantu bangi kuba bino ebintu bya cancer tereba byennyonnyola nnyo abantu abamu bavaayo binnyonnyola ku lunaku lwa cancer lubeerayo omulundi gumu mu mwaka oba abantu bavaayo binnyonnyolako ng'omuntu amaze kufa cancer mwawulidde omukyala bambi eyafudde cancer Carol babadde bamusondera ssente nnyingi ezagenda e India basobole omulongoosera paka lwe yafudde era mugenda ne mukola amalala anja genda bajja kuntwala e India because olowooza mbu olina ssente muganda wange onoba teweeterezeza ne India wajja kulemwa omuwala mwamuwulidde wuuyo bambi abantu twamusondera wano ssente nnyingi nnyo bagende basobole bagezeeko okulwana weewale nnyo okulaba nti ofuna throat cancer ate cancer omulala throat cancer ono muzibu nnyo omanyi buli kintu bagamba ebibi bisiŋŋana omuntu atemyeko omuntu akagalo tabanga omuntu amutemyeko omutwe bonna baba bakoze ebikolobero naye waliwo ekikolobero ate ekisinga era abazungu bagamba nti men are equal but the others are more equal kiba kitegeeza nti waliwo ekisinga ku kinnaakyo ffe mu Buganda netugamba nti abasajja ssubi erimu lisiba linnaalyo naye nga lyonna liba ssubi era edda abajjukira mu primary bwe twagendanga okukuula essubi nga wolikuula ate omala n'olondako erimu ne lisiba lino oba okitegeera so kati waliwo ekisinga kinnaakyo so basically so let us look into this cancer so cancer twali tukyamulaga nemba wa story ezimukwatako naye abantu bangi basavayivinze cancer okukola changes zetugenda okwogerako wano so muzeeyi w'omutegeeze nga bukyali oba okyalina muzeeyi w'omusajja abali mu myaka 4 myaka 5 kudda waggulu abo prostate cancer ababasemberedde fact kati kuva ku myaka 35 tuli ku nsonga ya cancer wenjivaako tugende ku high blood pressure wenva ku high blood pressure tugende ku sukaali naye ebyo nja bikola briefly then nja bikola mu seri yenkya naseri gyengenda okulwaninga omwezi guno gwonna ogwa June mu Ramadan ye offer gyemba wadde ngenda kulwaninga series zino live wano ku Facebook za bwereere tojja kwetaaga zisasulira gye bujja ebintu bino ojja bisasula muganda wange biiga ojja kulaba nti semina okuyingira mu semina Dr. Kizito mitwalo ng'etaano mitwalo 10 ate ng'ojja giyingira kubanga weetaaga information oba tujja kukolera ekintu gambe nti okuyingira owulire Dr. Kizito byayogera sooka ogula akatabo wali oba sooka ogula CD ya mitwalo 2 era ajja kwekanga ng'owadde emitwalo 2 okitegeera kuba CD ogikozesa gogamba kyetaaga sente meka kyetaagisa 10,500 okukola CD yo ogigula 2,000 oba 1,000 ne bagyokesaamu ne wali 2,200 4,000 n'olwokuba kuliko information tujja kugamba gigule emitwalo 2 kitundu oba 3 oyingire omusomo gw'oyingirire bwereere okitegeera bulungi ekyo so ojja kulaba nti wandibadde okozesa omukisa guno ng'ebintu bino bikyali bya bwereere ebintu ebya value biba bya bwereere naye abantu babyabusinga oli agamba lwaki abisomesa bwereere kirabika tebifuna naye nga muganda wange bino ebintu bijja kuyamba we bitayambe gwe bijja kuyamba omuzaddewo bijja kuyamba ab'eŋŋanda zo okiraba ate ambagira ne basiruwala n'agamba ndaba ffenna tujja kufa waliwo dokita n'agamba nze tekirina mugaso okufa n'amawuggwe gange nga malamu n'ekiyumba nga kiramu n'atandika okunywa sigala kati abamu balina mentalite yagamba after all nja kufa lwaki nfa n'ekibumba kyange nga kiramu kanywe sigala kyonooneke ngenda okufa nga buli kimu kifu yiyi kati okukola eyo sausage lwaki tofa nga biramu ne tubiwa abantu abagudde ku accident naye nga bakyali balamu nga ebyo byebyonoonese oba ne tubiwa abalwadde ekibumba naye nga bakyayagala okubeera abalamu gwe woofa ne tubikugjamu olw'okuba nti bikyali biramu ne tubiwa bali tegeera waliwo omuntu ali ku kitanda essaawa zino ng'agamba mukama wompaayo ka chance kamu wee kati nenzirayo ku nsi mukama nenva wano ku sick bed yange kwendi wompa akakisaako mukama ngenda kuddayo neetereze mukama anteredde effujjo limpeddemu wompa omukisa ogwo mukama ngenda kuddayo nyambe abaavu ngenda kuddayo nyambe okitaba nga buli tamanyi value ya bulamu kati abasinga temumanyi omanyi omuntu abamulamu tamanya value ya bulamu nze nali simanyi nnyo value ya maama wange okutuusa abatemulwe bamuntemulako ne bamutta ne tukakasiza ddala nti afudde
ne batwala emulago ne bakola postmortem naye obulumi bwajjayo butinengamba nti Dr. Kizito ama wange singa alwadde pressure ne mujjanjaba oba ne mutwala mu basawo abakugu bemmanyi singa nze biba binneme naye nga byonna birireeti bamusedda ogwo mwaka gwali gwa 2012 November sirikyerabira ekyo ekitegeera ekintu ekyo so value y'ekintu tokimanya essaawa zino njogera naawe ng'oli mulamu era oyinza okugamba nze ebyo tebinkwatako I'm very busy noonya ssente naye muganda wange nga baakedde nkya ne bakakutema nti olina kansa olaba amaaso egakumyuka otandika okubala eddakiika z'osigazaayo otandika okubala ebiseera n'ogamba mukama obudde bwe nasooka okwonoona singa nakola ebyamakulu olwo bagambye osigazaayo emyaka 2 naye bagamba myaka 10 teri amanyiro tugenda kufa naye okugamba obugambi nti osigazaayo myaka 3 kyokka kikutabula waya zonna ne zivaako ku mutwe oba ntegerekeka naye munzizeemu ku maanyi mubeere nga musindika bulayikisa obwo munyiga obupeesa obwo obw'omutima munyiga obupeesa bwonna obwewuunya ate ne wooba onyiiza olw'ebigambo byenjogera naawe era nyiga akapeesa awo kwebuli awo okitegeera ekintu ekyo so munzizeemu ku maanyi mmanye nti seeyogeza nzekka waliyo abantu abawuliriza kitegedde bulungi ekyo munnaaye so tugambe broadcast gisharinge oyita abalala bangi bajje gwali mu WhatsApp teekayo buteesa erinnya Kizito Patrick Mwanguwe ya akaunti kwenkoledde leero mmanyi nina akaunti sinnya nne ya Dr. Kizito Patrick Mwanguwe eyo page nina eya Kizito Patrick Kasangwawo nagigulawo biliena nina eya Kizito Patrick Mwanguwe kugamba akaunti nazo ziri awo zintawanya butawanya ku Facebook kuno naye kati eno gyenkoleddeko ennaku zino gyensinga okukolerako kubanga abantu mugyagadde nnyo gw'okimanyi nti nafunye abantu abanfollowinga 1,000 mu nnaku 2 okuva yesterday ne leero mpezeza abantu 1,000 abanfollowinga kati na akaunti kwenina okukolera kubanga mugyagadde n'olwekyo yita n'omulala naye kizibu abanfollowinza abamu bayindi ate bino ebintu ebimu byakyama kati kansa wakyama toyinza sigamba nti wa private part kyengamba nti tosobola kuvaawo n'oyatula nnyo byama basobola okunoonya ate ebintu tulina byogera mu lulimi lwaffe Oluganda obeere nga twattractinga nnyo attention y'abazungu kuba bo bakifunamu cancer industry ekifunamu so okitegeera ekintu ekyo n'olwekyo wano wenkoledde share that account copper link ereeta ku profile wano omuntu ogimuwe asembere wano mugambe Dr. Kizito yatudde dda muzaamugula ali kutunnyonnyola ku kansa naye sofa kye yakatuyigirizaako kitugudde amaaso sofa kye naakakoonako obukonyi kiggulawo amaaso nti kansa tusobola omugoba number 2 omukyala bw'oba onaabakwata mu mabeere ago gakebere olabe nti tewali buzibu gwe omukyala era still oba onaaba making sure tofuna pain wansi eri ennabugabo you don't get pain down under lwaki nti naye wabatawaanya nnyo mufuna kansa w'okumumwa gwa nnabaana cervical cancer oba cancer of the cervix okitegeera fe abasajja kansa asinga otusumbwa prostate cancer kansa w'akatungulu k'obusajja kati ebintu bino tubisolovinga kansa tujja kuba tumugobe ogenda kulaba nga ebijjanjaba kansa obadde obiina bulijjo kati weewuunye nti naye lwaki abantu bakyatufaako kansa mune nange simanyi naye mitwe gyabwe gye gibatawanya nti Katonda yagenda otonda ensi eno n'ateekamu byonna ebisobola otukola ki otujjanjaba naye abantu baagaana bikozesa abantu beefuula mbu bo bagezi nnyo singa Katonda kano n'agamba nti kubanga ogaanye okumanya wakyogera eri mu Amos Amos Kabakuuko oba Koseya kwebyo ebitabo ndowooza Koseya agamba nti kubanga ogaanye okumanya nange ndi kugaana okuba omuki so kati abantu bamu baganye information kasogana information we are living in an information age ng'ogenze neyanza nnyo likes munda ze nti kwemuli naye nadde njagala otandika omukolo guno nga tuweza abantu 10 naye ndaba mumazeemu amaanyi naye katwogere nammwe abaliwo bagamba never despise the dove small things naye ng'eno seri egenda mu maaso paka omwezi guno legunaggwako this time ngenda kubeera nnyo wano live ngenda kubeera nnyo live
ezisinga zijja kuba audio nga kyentagetinga nti naawe ali busy osobola obbiraba nga mukama wo takuinterferinga kuba mukama wo anaakusanga ku video ajja gamba kati olaba mu kifo ky'okukola emirimu gyange oli ku video so wano oba owuliriza mu audio teeka buteesi buntu mu matu oba waliwo abalina bu earphones obuta nga tekalagana kulaga nti kava wali ku ssimu okitegeera bu wireless earphones obwo oba n'oteeka mu loud eddoboozi ne liba nga lijja nga gw'okwasaganya emirimu gyo okitegeera ekintu ekyo sobola okuba wali oli kutayaalisa ng'ofumba naye ng'ate woowuliriza wano ki kyengenda osomesa ngenda somesa endwadde zino zonna simanyi nnyingo akina migongo so kakati tudde ku kansa kyeki mujja gamba ye musajja nga ayogera kuno nakuli kyokka tatunnyonnyola ate nga yatugambye nti agenda somesa kansa kyo kyennyini kakati kyo kyennyini kifuuse yo yennyini efuuse hayayayayayaya zino kansa kagambe nti bwe bulwadde omuntu bweyereetera kankinyonyole bwe ntyo iyi dokita naawe nkugambye kansa bwe bulwadde bwe weereetera okikola otya okwereetako kansa kati ezo nno ndi ku causes kwe kubeera nti you expose your life to certain environmental factors. When you expose yourself to certain environmental factors, you are going to get cancer because of what we eat, what we drink, where we live, where we work. What we breathe in will determine whether we are going to become a cancer statistics. Tewegata ku cancer statistics. Ngenda zibawa wano. I'm going to give you cancer statistics across the globe. Okitegeera omanye munnaye how to organize yourself, how to run away from this decade of cancer since World War II. Mu mwaka gwa 2009 smoking yaleetera abantu emitwalo 12.8 cancer mu kitundu ekya United States of America. Abantu abo bonna ne bafa. Cancers ez'ebika ebirala gyali emitwalo 4.12. Endwadde endala ezaleetera abantu okufa bayi omwaka ogwali gwa 2009 obulwadde obw'omutima cardiovascular disease abantu emitwalo 15.15. Okitegeera abalala respiratory diseases, sinusitis, asthma abo bali emitwalo 11 n'abala kasanvu. Kati abantu abo bonna emitwalo 4.13 they died of cancer naye nga ava kukunywa sigala. So smoking is the number one factor mu cancer. Oba gwanywa sigala oba oli secondary smoker ekyo kikozinga cancer. Teweerinanya munyiwa sigala naye nze abakyala mbatya osanga omukyala ssebo nga yafumbirwa omunyiwa sigala nga basula ku kyanda kyekimu n'afumbirwa omunyiwa omwenge ng'ate amulaba munyiwa amwenge n'afumbirwa omunyiwa shisha okiraba ogenda kwesiteeka mu katyabaga k'okufuna cancer. So make sure you stop smoking, quit smoking. Go to a smoking cessation clinic so that you can avoid this cancer. Smoking, cancer from smoking caused by smoking. So ekyo munafu alitakimanyi okitegedde. So medical science eyongera okutulaga biki ebigenda maaso in the cancer, the truth about cancer. Incidences zino ezivuddeko many adult cancer to continue to rise mu America n'okwetola ensi yonna. Trend eno esobola okuzzibwa emabega gwe kasolekerawo okunywa sigala, okunywa taba, okunywa shisha ebyo nga obiwonye. Okiraba ekintu ekyo katugende maaso. So abantu bayinza kukola batya okwewala kansa ono? Olina kukyusa lifestyle muganda wange. Obadde oli mu lifestyle enywa akenge, lifestyle enywa akayaga, lifestyle enywa walagi, simanyi kitoko ani ebyo byonna biviireko ddala ngula ebbiya biki ebyo byonna.
okitegeera wayini ezo oba champagne ago gonna agantu ago gegaleetera abantu okufa kansa. Lung cancer tugenze kansa w'amawuggwe oyo ava mu kunywa sigala yatandika ennyo okutawaanya ennyo abantu myaka eyo egya 1800 naye mu 1900 n'anyinyitira. Mu 1964 lipooti yafulumibwa the Surgeon General Report yannyonnyola nti kansa yali ava kunywa sigala. Abasinga baali tebakimanyi nga bamuwana sigala nga bamuwana abakyala abalina embuto. Kansa oyo yayatiikirira ennyo mu North America eyo era ebitundu 8 bya kansa w'amawuggwe, kansa w'emimwa, kansa w'olulimi, kansa w'obulago, kansa w'eno mugundi mu esophagus eyo mu kimiromiro eyo asobola okubeera nga agibwawo abantu kasa balekerawo okunywa sigala. Okitegeera nga tugenda mu maaso kansa w'amabeere oyo nagwe nasookeddeko kambawe statistics ze nakyo tumanye ekyokukola. Kansa w'amabeere ono ng'ogasseeko okuba nti atawaanya nnyo abakyala ensangi zino, the breast cancer, the trend zibaddewo ziti in 1960 in every 20 women wasangangamu omukyala omu alina cancer. Every 20 women, so 1 in 20 yabanga ne cancer w'amabeere. After 20 years, that is 1980, mu bakyala 11 wasangamu omukyala omu nga alina cancer. Olaba trend we zijja zeeyongera. Buli bantu 11 bwe wasanga nga owe11 yabanga alina cancer. Mu mwaka gw'2000, that is every 20 years, every 20 years. Okitegedde? So in 2020 kigenda kutegeeza nti buli bakyala 3 boosanga omu ajja kuba alina kansa. Essaawa zino we twogera mu myaka gino egy'enkumi kubanga ono 2017 tubuzeeyo emyaka 3. Essaawa zino abakyala 7 boosanga omu alina breast cancer. Oba okitegeera ratio kitaba nti reducinze from 1 in 20 to 1 in 11 to 1 in 7. So the rate at which cancer gyeyongera y'amaanyi nnyo. Kitegeeza nti by 2020 abakyala 3 boonoosanga omu ajja kuba alina kansa. Kitegeeza 2 be tusigazaawo nga be balamu. Kino kyennyamiza. Kiba kitegeeza nti abakyala 3 boonoosanganga ojja kwekanga nti abakyala mu bakyala 3 boonoosanga nga ojja sanko 10 nga balina kansa ow'amabeere. Eyo statistics mugitegedde. So biki ebireeta kansa? Carcinogens oba cancer producing chemicals ze tulina otunula wano with concern, especially eziva mu additives. Kati abantu abasinga mwali munywedde ku soda, mwali munywedde ku bintu ebirimu additives ezo, emmere empaakinge. Additives zino preservatives bye bateeka mu juice gwe munywa aleme kwonooneka mangu, bye bateeka mu bisoda ebyo, bye bateeka mu mmere ezo ze bapakira mu mikebe. So ebyo byonna bireeta kansa. Flavors ne bateekamu flavor olina akamula ka juice naye ng'akozesezza zikemiko n'ateekamu flavor y'akatunda n'ogaba nenywedde akatunda mu ttawuni naye nga tannaba kukozesaayo katunda wadde n'akamu. Yafunye mazzi n'ateekamu zikemiko n'ateekamu flavor y'akatunda. So ezo flavors ezo okitegeera ze enhancers. Kakati pesticides agadagala agava ku ebintu agantu gwe tuli agafuuyira ennyo ate amu temumala gooza bulungi kutukula. Muleeta bulesi ng'osalaasala ng'obisalaasala n'obiddugala ng'oyoza kakati ng'oyingiza pesticides muli. Ebyo byonna bigenda kuleetera kansa muganda wange. Ne chemicals endala ezivudde mu food industry. So tebakulimba nti zino factories emmere zikufaako nnyo mboobere mulamu. Ekikulu bo bakoze emmere yaabwe etambudde okwetoola ensi yonna. The food industry bajja kuteekamu chemicals oyagala toyagala.
otegera bulungi ekintu ekyo. So make sure you are very careful. These fast foods restaurants ebyo bigenda kulwaza cancer. However, cancer ono ebitundu katugambe nga 10 bye biri linked ku bintu ebyo byenjogedde waggulu. Otegedde bulungi. Kakati waliwo cancer ava ku dietary deficiency. Abantu abatalya bintu birimu fiber, abatalya fiber amala. Fibers bye biguwaguwa byolaba mu vegetables, ebiguwaguwa ebyo bikulu nnyo, biyamba nnyo okendeeza incidence ya cancer. Okitegera, so those dietary factors, then n'amasavu okweyongera mubiri everyday bigenda binkurizinga okuva mu myaka gya 1900. Okitegera, so kakati abasinga balya nnyo amasavu okusinga lwe banaalya zi fiber. Abantu abedda nabo cancer abakwatanga naye olwokuba baalyanga nnyo bino bigundi ebiguwaguwa ebyo, emmere ez'omu nsiko ezo, emmere ennime, si emmere enkole mu byuma nga ffe gye tulya, naye emmere ennime, plant foods. So ebintu bino byonna bireetera obuzibu. Then ethnic variation. So kiragiddwa mu kunoonyereza nti okuva mu myaka gya 1979 kyasangibwa nti Abajapani bali ku pre-western diet, bava ku diet yaabwe, cancer n'akola ki? Ne yeeyongera, naye abaasigala ku diet yaabwe balina cancer mutini, kubanga diet yaabwe yali ejjuddemu emmere eva mu nnimiro, fiber foods, not cyber but fiber foods. So embeera bwetyo bwekola ki? Bwefaanana. Ensonga endala, ba African Americans n'Abafrika naffe cancer atwanguyira nnyo. So fiber ono n'amasavu biyinza bikuba biti okubanga bi-influencing omuntu ofuna cancer. Answer ze tulinawo zirina egundi carcinogens oba chemical irritants ezireeta cancerous lesions over time. So bile acid kyekyokulabirako. Obungi bw'amasavu agali mu byolya buleetera akalule kukola bile mungi n'ayiwa mu intestinal tract. Okitegeera kati wezirwamu ennyo olw'okuba nti buli saa ziyiwamu olw'okuba gwolemedde ku masavu, oli ku gundi ku barbecues, oli ku bino ebimambamamba bye basiisa akawungeezi oli kwekatankira, abamu mulya kano kagundi kano kamagulu mampi ka tractor, eŋŋamba kano kasitaga fly ako. Kati agantu ago gonna galetera okuba nti bayiro ye eyiibwa nnyo muli babeere nga bagezaako okutematema amasavu ago, ekivaamu ne zifuuka carcinogenic. So cancer ndowooza omunnyonnyose muganda wange amannya nkyali Dr. Kizito. Bw'aba yagadde okumanya ebisingawo gy'agenda ku YouTube channel yange, teekamu ekigambo Dr. teekamu amanya Dr. Kizito Patrick Mwanguwe, bajja kuwa list ya videos ennaakateekayo ku YouTube. Subscribinga, womala okusubscribinga ojja kubanga ofuna videos gwe buli woyagalidde okulaba, n'ogamba kanzuuke essaawa 8 ndabe videos za Dr. Kizito ng'ozukka ng'olaba. Newe mbataddeyo video empya wo subscribinga, kuliko akadde kakwateko era bajja kugamba nti you have activated the notification. Buli we nnaabanga live ku YouTube bakunotifyinga, bakuwa ka notification. Ate ne bwenteekayo video era bakuwa notification. So teekamu ekigambo erinnya Dr. Kizito Patrick Mwanguwe obeere ng'ofunanga emisomo gino. Oba ogende ku official Facebook page yange Dr. Kizito Patrick, eyo page emu. Oba tosobodde yogenda ku Dr. Kizito Patrick Mwanguwe, awo nawo ojja kuba onfuna. Oba ogende ku Miracle Health Care System page, oba Miracle Health Care Center, oba Miracle Health Care, awo wonna ojja kuba ofuna emisomo gye twateekayo egikuyamba okusomesa ebyobulamu. Ensonga eyo ogitegere, tuli ku nsonga ya cancer. So tumaze okulaba nti woomulya ennyo ebisavusavu nga bayiro yo eyiibwa nnyo mugundi muno mu digestive tract, ekivaamu ng'efuuka carcinogenic nga cancer w'omubyenda. Cancer w'omubyenda si mwangu,
However, omuntu ali nnyo ebibala n'okunywa nnyo juice aliro ono kansa w'omubyendo osobola omuwonya mu ddakiika buddakiika. Twalina omuvubuka twali tukola naye n'agenda n'ajjanjaba omusajja eyo e Kenya. Omusajja yali w'amaanyi nnyo. Naye we yasooka omulagira omusajja yali abigaanye. Namugamba naye genda otandika okukamula doodo, genda otandika okunywa enva endiirwa, genda onywe serali, genda onywe cucumber. Omusajja n'awona kansa w'omubyenda. Okitegeera colon cancer oba intestinal cancer oba rectal cancer, ebyo byonna oyo aba akutte mu kyenda mu digestive tract system yaffe. Kaakati kansa oyo bw'atyo bw'akoze eki. So ebintu nebiritatinga colon, irritant cells nezoonona gundi colon lining, byonna birekera obuzibu bwa kansa oyo n'abanga akwata cancer of the colon. Then kati ebyokulya bino bikwatagana ne kansa w'amabeere ne kansa wa prostate. Bulwole nnyo amasavu goonoona enkola ya immune system. Nga bwe twalabye mu taaba nti taaba ayonoona omubiri, taaba ye smoking. Okitegeera? So kaakati embeera eyo wonoogiraba weesetting. So taaba muveeko. Then abantu abalya ennyama, regular meat eaters, red meat, bali mu high risk y'okudevelopinga colon cancer ng'obageraageranyizza n'abantu abali vegetarian. Then abantu abalya junk foods ga donuts, bazita dog nuts, then donuts, sodas, potato chips, ebyo ebintu ebyo ebiri fried ennyo, ebyo byonna bibanga tebikyalina cancer fighting gundi power. Kubanga muno mu bibala mulimu cancer fighting gundi, naye olwokuba nti obobisi obyonoonye, abafactory babyonoona, naawe ate ogenza otandise okulaba bino ebintu ebiboonoonye babisiisesiise. Then inactivity, obutakola exercise, abo nabo bali mu katyabaga. Then abantu abali ennyo overeating naddala mu bakyala kyeyongera akatyabaga. N'abasajja ennaku zino abamu balya nnyo n'osanga omusajja amezeeko olubuto naye nga tali lubuto. Kintu ekyo kikyamu nnyo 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 nnyo. Amannya nze Dr. Kizito. So kansa ono ajja kubanga atuulibwa ku nfeete bw'okyusa ebintu ebyo. Then aba heavy drinkers, binge drinkers, nabo bali mu katyabaga ak'okufuna kansa w'ekibumba, kansa w'emimiro, kansa w'esophagus. Abakyala, omukyala anywa omwenge ate ye aba ku risiki nti kansa w'amabeere aba agenda mutandika mangu. Then abali ennyo diet erimu calcium omungi ne dairy products, abo nabo bafuna mangu prostate gundi, prostate cancer naddala mu basajja, prostate cancer mu basajja, si naddala naye mu basajja, kubanga prostate cancer wa basajja bokka. Abantu abalala abali mu katyabaga ka kansa be bantu abanywa ennyo omwenge, chemicals ziri ziva mu mwenge zoonoona omusaayi, zoonoona omubiri, zoonoona omubiri, n'otandika okufuna zi benign tumors zino oba malignant tumors eziyinza okukwetera kansa. Abantu abalina obulwadde bw'ensigo, abantu abalina sukaali, abalina pressure, abantu abalina ennyo ekisukkiridde, abo nabo bafuna obuzibu okubeera mu katyabaga k'okulwala kansa. Era senga leero ngambye nti eddagala lya kansa lirino ndireese, nga bwe ngenda oddireeta enkya tosubwa ngenda kweta eddagala lya kansa. Naye senga ngambye nti nditadde mu mpeke, abantu bayinza osimba layini, oli ne waba talina kansa n'asimba n'agamba wayi nange mu mpaaka weekaako nneme kulwala ki? Kansa. Naye nga eddagala lya kansa litandika ng'okyusa lifestyle, n'ogenda ku kye tuyita optimal diet, n'otandika okulya ebibala, n'otandika okukyusa obulamu bwo. Kansa n'oba ng'omutudde ku nfeete. Otherwise cancer is a business. Cancer is a business. Cancer si bulwadde. Cancer business yennyini
era enkya ngenda kuliviringa ebyama. Lwaki? It is a business kubanga abamulimu bafuna sente nyingi. So kansa omutegedde ekyo kitwaliramu kansa omulala yenna, kansa ow'olususu, kansa ow'okumumwa gwa nnabaana, kansa ow'amabeere, byonna ngenze mbikoonako. So enkya nja kuba nkuwa diets z'oyinza okuwa abakadde ba seniors okulaba nti beewala kansa ono, ate n'abavubuka kuba nabeera abatawaanya. Okitegeera? Omunnyo nagwo beera ng'ogukendeeza muganda wange. Abantu abamu omulya nnyo omunnyo ogusukkiridde. Okiraba? Alina sukaali type 2 diabetes oba glycemic load oba glycemic index ke wejjanjabe mangu sukaali oyo awone. Alina ebizibu ebyo osobola n'otukyalirako ku ddwaliro lyaffe awo ku paaka enkadde, ekyemmanga wa paaka enkadde, ekizimbe bakiyita Anet Plaza, omwaliro gwa 2-7 Miracle Health Care. So ojje tukujjanjaba ebintu ebyo biwone, obulamu bwo buterere bulungi. So ebintu ebyo byonna byetangirire. Gwalina ekintu ekirala kyonna ekikusumbwa nga sikikonyeeko essaawa zino, ojja kukuba ku simu yange ey'omu ngalo 0704 078 330. That's 0704 078 130. 0704 078 130. Or you can send me a WhatsApp message 0741, that is the smart line, 0741 750 804. 0741 750 804. 070 rather 074 750 oba ojje ku Miracle Health Care ekimmanga wa paaka enkadde oba opposite Old Tax Park in Kampala, Anet Plaza, level 2 room S7. So oberenga oyambibwa. So let us now move very fast to high blood pressure. Tulabe biki ebireeta pressure n'ekika ekya waggulu. Enkyandoza nja kwogera ku bireeta ekika ekya wansi n'engeri ki gy'oyinza obbijjanjaba. Naye era ngenda kuwaako tips eziyinza okuyamba okwewala pressure. Olwedde ezimu naziwadde dde okendeeza omunnyo, okendeeza obuzito, obunene obukusukkiridde, abali overweight, abali obese, okendeeza amasavu, fats, naddala ebiva mu bibuto bye musiikisa ebyo trans fats, oba hydrogenated fats. Weetaaga olive oil, weetaaga canola oil oba saffron, ebyo biri extra virgin. Naye bino oil ebirala ebyo oba weeteeka mu katyabaga ka cancer oba weeteeka mu katyabaga ka pressure. So high blood pressure kiki? What is high blood pressure? Kyetwagala okwebuuza akawungeezi ka leero, then bwe tumaliriza tuddukeko ne ku sukaali. Nkugambye ngenda kukola series zino omwezi mulamba nga ngenda nkusonjolera buli ndwadde etawaanya abantu. Naye ojja kwesanga nti endwadde zino zonna nnyangulwa kuba abantu baba ignorant. Abantu baba tebamanyi kyakukola. Abantu babeera bali malala n'agamba ebyo nze tebinkwatako. Kati agenda okuzuuka nga kiri tuleeta. Abantu baagala nnyo last resort mu Uganda mukimanyi. Munnayuganda olaba bagamba nti tugende tukole kino, bagamba abajja kwongezaayo. Muganda wange obulamu tobwongezaayo. Ekisanja kino wona okisubwa oba okisubiddwa. Kansa bwakkuba ku ndiri oba ogenze nti okkomawo engulu luba lutalo. Okitegedde muganda wange? So wano ku nsi olina ekisanja kimu, you have one life term. Tewali bya second term. Bapolitician be bafuna second term najja ne yeeyongeza akalulu n'akabba, n'ebino ebyobulamu teweeyongeza second term. Kasita ekintu kirema oba ogenze kobenga olina sente zitya. Nze waliwo omuntu eyampa ekyokuyiga ku kansa, musajja bamuyita Steve Jobs. Be bamu ku basajja abaali revolutionizinga omulembe gwaffe guno ne batukolera smartphones zino mumumanyi. He died at 52. Yali 52 ndowooza. Pancreatic cancer baagenda ne bakyusa ne bakola operation naye byagaana. Naye we yali ku kintu kye nga yeebase nga ali mu nnaku ze ezisembayo yagamba nti sente zonna nzikoze. Naye mmaze okizuula nti obulamu bwe businga obuki obukulu. Because he was rich. Lwaki tebaakyusa n'awona mangu? Okiraba? So
muganda wange obulamu dunia tekweyibaza otegeera. So pressure kyeki? Pressure za bika bibiri, tulina high and low blood pressure, ya wansi ne ya waggulu. Zonna ndwadde zitta naye ya wansi eba risk nnyo. Tulina primary hypertension ne secondary. Primary yejabuzi mu bitabo Old School Medicine books zade zigamba the causes are unknown. Teri kintu kitaliiko cause bannaye, kubanga tugamba mu universe the law of cause and effect. Teri kintu kijjabuzi kibwatukira nga tekirina cause, wabaawo era entandikwa. So endwadde eno katugitandike bwe tuti nti mubiri gwo olina kye bayita omutima, the heart. Omutima ogwo gukuba nnyo era gukuba gallons 2,000 ze liters 757. Yiyi dokita hatawo kati byogenzo otunyonyola nga tebitegerekeka. Batugamba omuntu alina wakati wa liters 6 ate kati liters za 7 z'ogamba. Omutima gukuba liters zino 6 okwetooloola olunaku lwonna nga guzikuba over and over, guziddamu ne zeetoola ne zikomawo mawuggwe ne bateekamu oxygen ne bazizayo mutima ne guzikuba ne ziddayo kubanga omusaayi guno gulina otwala empewo ey'ebyobulamu. Oxygen gulina otwala nutrients, glucose ne nutrients endala eziriikiriza obutofaali n'obwongo, which is a master gland, obwongo ye master key oba yeesumulula ebintu byonna, ye master ya systems endala zonna. So kati omusaayi gulina okuba nga gwetoolola over and over. So woogukwata senga gwetubadde gwetoolola nga tufuna akatuli we tuguyisa ne tugukujjamu omulala nga guddamu, ogenda okwaba oba okuŋŋaanyiza gallons zino 2,000 zenjogeddeko. Era omusaayi gwaffe buli lunaku gutambula kilometers eziwerera ddala 9,000, kilometers 9,000 mu 6,556 kilometers 9,000 mu 6,556 ze miles 6,000. Kakati gwe n'oba weemola tetusobola kugamba nti otambule miles 6,000 olunaku lumu. Kati ekyomutima kye gukola, ndowooza omutima gwo gukola emirimu mingi. Kakati omuntu omwo mwassa walagi, omuntu omwo mwassa agantuntu agajjudde chemicals, otandika onnafu y'omutima guno. Omutima ogwo gulinga olaba kakaasa aka kompyuta ako kokozesa ku kompyuta yawo oba ku laptop size eyo, naye gukola emirimu egyo ne gukuba bulungi. Okitegeera bulungi? Omusaayi ne gutambula mu bibumba, mu nsigo, mawuggwe, mu bwongo, ne gugenda nga gujjayo ebintu byonna ebikyafu ate ne gutwalayo and takes there the healthy nutrients. So basically those are the briefs. So the heart pumps an equivalent of 7,570 liters, which is 2,000 gallons, and the blood travels throughout the day. That is 96,560 kilometers, which is around 60,000 miles. That is in the arteries. You have a network of veins, arteries, angagutambula, veins, arteries, capillaries. So the same force okitegeera nga wo squeezing okwata kana kapira katenesi nobanga okasqueezing amaanyi ago gokozesa okasqueezing gemaanyi omutima gegukozesa paka lwoliva mu nsi muno, unless nga gulwadde tuva nti wegulwala omuntu abeera bubi abatasobola kussa kubanga embeera ebe eri bubi. Dokita, ebintu byotusomesa naawe wagambye ogenda kwogera ku pressure ate tuwulira oli kunyonyola mitima, gwabadde takimanyi leero ne muganda we kimutegeezeeko nti pressure ndwadde ya mutima. It is a cardiovascular problem. So pressure, high or low blood pressure
oba hypertension ogenda kubbalu abalwadde bamba agenda najja mu consultation room nga bamuwandiikira ko dda non hypertensive nga badde ku mpeke emyaka 10 anti-hypertensive drugs. Okitegeera? So hypertension is a cardiovascular problem. Nga olaba angina pectoris, nga olaba cardiac arrest, nga olaba myocardial infarction, ebyo byonna. So kakati ebintu bino wogenda okwebaka oluusi kale speed ekenderako ne kumakya nenga okola variation zino zibaawo. High blood pressure kwe kubanga ovudde mu normal range. Normal range ey'omuntu yandibadde 120 against 60. 120 against 60. So it is like a half. To 130, 70. Don't know about it. 130 and 70. Almost like a half. Kakati kasato ba mweyo range kitegezo oli mulwadde wa pressure. Kasato ba wakati wa 126 paka ku 137 oba mulwadde wa pressure. So the systolic enakuba 120. Diastolic ziba figures 2 eba 60. Oba webe egenze waggulu ennyo, the upper limit is 130 systolic, then 130 70 ye diastolic. Lozo tukitegede. So ekyo kibayita pressure. Kati wovamu eyo normal range kibayita obulwadde bwa pressure. Kati abasinga ombuuza ne pressure nga tagimanyi. Kuba bamu teyeekebezanga na kutotwalanga na budde kwekebeza nayo yateekebeza ali myaka 3 myaka 2 5 myaka 5 myaka 6. Abantu bamu baswaza. Obeera otya nga tomanyi pressure yo. Because ojja kweyinula nga pressure atandika dotabukatabuka. Okitegeera ekintu ekyo. So embeera eyo ejja kubanga ekuleetera obuzibu. Munsonyiweko kamala okukwata omuntu ono ayinza okuba mulwadde. Hello. Tuna mulamu. So kakati beera ng'omanyi figures zo. Hypertension efuuse common mu industrialized age. In that abantu pressure balumira ddala baleeta n'omwana omutono okukwata ku mutwe n'ogamba bannaye. Kiki ekigenda maaso? Okwetoloola ensi yonna. Nolwekyo obulwadde ng'obw'omutima, heart attack, heart failure, stroke, damage mu misuwa, damage mu nsigo oba kidney failure, aneurysm, brain damage, loss of vision, low blood pressure, ebyo byonna bimu ku bintu kati ebiri common. Hypertension kwe kubanga pressure eri wansi, then hypertension waggulu. So bino byonna byonoona omubiri gwaffe, they potentially harm our body. Pressure weegwa nnyo wansi, obwongo tebufuna oxygen amala. Kwakitegeeza nti omusaayi gutambula mpola tegutuuka mu bwongo. Oxygen neeba nga tekyamala obwongo bufa. Okitegeera? Ekireetera gundi pressure okuba waggulu ennyo oba wansi bye bintu abantu ng'abala ennyo omunnyo, abantu abanywa nnyo omwenge, abantu abatakola exercise, ebintu ebyo byonna bireeta obuzibu. So all these cases, issues cause problems. Then second, between primary essential, the types zenabagambye. Then secondary essential hypertension by far zeziri common, zeziri so common. Ebizireetera kwe kuba nti omuntu abadde alina factors endala nga obutakola exercise, okunywa omwenge, okunywa sigala. Kakati kitegeeza nti ebireeta pressure tubimanyi, tuleme kwebuzaabuza. Oba kitegereka ba binge drinkers, heavy drinking, nakikonyeeko neri mu cancer. So ebintu bino byonna bireetera omuntu okuba ne high blood pressure oba low blood pressure. Then environmental factors, twayogedde ku zi preservatives. So pressure no oba eri secondary oba eri primary byonna bya mutawaana. Ensigo okubeera damaged, abantu abalina hyperthyroidism ng'eddooko lyo litandise okwonooneka.
kitegeeza nti metabolism egenda kwononeka, osavuwale nnyo, obeere nga amasavu gakwatira mu miswa, too much cholesterol, obeere ng'ofuna ekirwadde kino ekya pressure. Okutegera bulungi ensonga eyo. So baani abali mu katyabaga who is at risk be bantu abalina family history nga mu family yammwe pressure zebatawanya, high blood pressure oba low blood pressure. Abantu abakuze myaka 5 okudda waggulu beera mwegendereza nnyo byokola. Awo abantu batandika okwononekera ssente abazifunye, n'atandika entulabu mukene, buno bukatunkuma n'abugoba waka, envendirwa n'azigoba waka, n'agamba ne twabonaabona obwedda kati fridge mugijjuze ennyama, kumbe tamanyi nti yeetira pressure, yeetira sukaali. Abantu abanywa sigala, abantu abalina obulwadde bw'ensigo, abalina hormone imbalance naddala mu bakyala, abali ku birth control pills. Gwe muwala gwali yanywa bupiruzi nga tena na nsonga ebukunywesa naye because oyagala obeere ng'olina abasajja nga 6 nga tofuna lubuto, muganda wange oli mu katyabaga. Abantu abanene nnyo ekisukkiridde, twagambye aba abusing omwenge, abali stress naye ekoozinga high blood pressure, obesity, diabetes type 2, sukaali ne pressure bitera kutambulira wamu. Sukaali wasooka okukwata pressure yeddako, wa pressure wesooka okukwata sukaali yaddako. So kati bani abali ate mukati abaga kukwatibwa pressure y'ekika ekya wansi, bali babadde ba pressure y'ekika ekya waggulu, high blood pressure. Be bantu abalina severe allergic reactions, abalina obulwadde bw'ekiwanga, obulwadde bw'amawuggwe, abalina heart problems, angina pectoris, cardiovascular diseases, abantu era si abalina hormone imbalance, abakyala ab'embuto, abantu abali ku medication nga abali ku antidepressants, abantu abali stressed, abali ku ezempeke zibaita ezirimu beta blockers ezo zeeta obuzibu. Nanti abantu abali dehydrated, abatanywa amazzi kimala, abantu bakyanywa amazzi kimala n'ekibangwira okunywa beverages nga colas, zikola drinks, soda, fizzy drinks wetuziyita, ebintu ebiri caffeinated ennyo. Ebintu ebyo byonna bireeta obuzibu bwa pressure okwerijjako. So ebintu ebyo nawe oba obitunulidde, embeera esobola ottabuka. Mwebale nnyo ababaddeko mu sharinga broadcast. Njagala okukoma wano sukaali ngenda mukwatako akawungeezi awo gye bujja. Ngenda kukola live endala akawungeezi, kanjira nzirewo ku mirimu gy'abakama bange. Nja kukolayo live endala akawungeezi awo, nsonjole ensonga ya sukaali. Kati mbadde nsaba mwabeekuumiddeko, oba olinawo ekibuuzo ku bintu ebyo bye njogedde nkiddemu mangu speed nga sinnavaako, tubeere nga tumaliriza ensonga eno. Naye nga banno bategeeza nti Dr. Kizito agendanga kubeera live emisana nga atunnyonnyola series ez'ebyobulamu, health and wellness series, omwezi guno gwonna ogwa Ramadan. Nange kintu kyempadde bakadde baffe Abaisiraamu n'abatali Basiraamu okulaba nti tubeera balamu omwezi guno ogwa Ramadan. So beera nga weekuumirako ku mukutu, weebake nga bukyali essaawa zino, obeere ng'ozuukuse n'akawungeezi awo we tujja, obeere nga weeyunga mu misomo gino. Gino emisomo togenda gifuna nnyo walala, kugambye walala ojja gifunira ku ssente. Nange gye bujja gijja kuba gya ssente, kijja kwetaagisa okuba nga oguze obutabo bw'empandiise, kijja kwetaagisa okuba nga owuliriza ku busiddi. Ate ngenda singa nnyo okukola siddi kuba abantu temwagala kusoma. Omuntu omuwa akatabo naye kaba kampapula 10 tayagala kasoma, agamba siina budde, naye ate asobola otula ku siddi ya ssaawa 3 n'agiraba, oba DVD. Siddi nazo zivudde ku mulembe, DVD. So ebyo bye mujja okwetaagisa oggula series ezo. Series zino zonna tugenda ziteeka ku DVD, obeere ng'ozifuna, obeere ng'oziweerezaako jjajjaawo, abeere ng'abeera bulungi. So obulamu bwo busobola otereera, obulamu bwa mikwano gy'obutereere, kugamba tubeere bulungi. Manye osobola okulwaza abantu bu pressure, kasa naawe okuba nabo esobola obbakuba, kubanga mwe mulabirira families zammwe. Kati woovaawo family ogenda girekeraani, oyinza ogaa yi maama nze Katonda n'abalabira, naye munnaaye toyinza kukola bw'otyo. So mbeeyanza nnyo mwebale kubeerako, mubuuzeyo ebibuuzo nga 2-3 ate mbeerekereze. Kirabika lunch break yange eweddeko,
I'll be coming back late in the evening around 6 there. Omunaba muli akufuta ojja kuba oli akufuta alinga wompuliriza era ngenda kukola audio live ejja kuba ya audio nja kuddamu okukola video nga tuli mu studio tugenda kugulawo studio yaffe ya radio GVTI Media mu mwezi guno gwennyini kyalinda omukugu waffe okuva mu America era oluyingirawo bwati nga studio nga tugenda kumpewo live kati ezo live ezisingayo mujjo zirabira kuba bajjanga kuba bankyaza mu studio eya Global Vision Think Tank Initiative. Global Vision erina page osobola ogenda n'otulikinga ku Facebook yaffe oteekamu buteesi Global Vision Think Tank Initiative oba GVTI bajja kuba bakutuusa ku Global Vision Think Tank Initiative olikinga page yaffe ojja kufunayo ebintu bingi ICT that is information communication technologies ojja kufunayo ebintu bingi ojja ne Dr. Kizito gyali eyo n'abalala abakyala ojja kufunayo women empowerment programs abakyala gye bali kuliko abakyala ab'amaanyi okusomesa abakyala nga Shalom Shamim abakyala nga Roy Awoli tulinako abakyala nga Carol Daniela abakyala nga ani omulala awo Pretty Laura abakyala baliyo b'amaanyi nnyo okulaba nti bakusomesa ebintu ebyenjawulo bamaze otendekebwa bulungi Mrs. America abamanyikiddwa nga Gladys n'abalala bangi abakyala bambi kwe bali omukyala Fiona Bafatuma Bafarida Namugga waliwo Namugga omulala abakyala abo bonna bambi baliyo beteefuteefu Senga Zakiya gyali abakuwa emisomo egy'obwassenga okulaba nti ate naawe amaka ago gatambula bulungi kuba nammwe abamu ensonga ezo zibalemye n'olw'ensonga eyo ebintu ebyo byonna byetaagisa okulaba nti obulamu bwaffe butambula bulungi kubanga obulamu bwetooloddwa ensonga nnyingi obulamu oli physical omubiri guno gwe tulaba oli spiritual oli emotional ebyo byonna oli social omuntu nsolo yaggana tosobola kubeera kazinga kakoweka oba okitegeera ekintu ekyo naye kati society byonna ebyo ebituggyeko omuntu ayagala abeere yekka yeezimbako ekikomera ne yeekweka eyo mu lusozi okiraba ate ne ku social media n'atabeera active kubanga ate si osocializinga ku social media tugamba gap eriyo gibulijinze tuva nti mu Africa twawangaala nga because twabangamu extended family bitakyaliwo so olaba ntwetaaga okwegendereza ebintu ebyo byonna ekyo Mukama bampeera omukisa amannya mbadde Dr. Kizito kyalirako omukutu gwange ogwa YouTube osubscribinge onyige n'akadaako ojjanga kuba ofuna updates oba ogende ku Facebook page Dr. Kizito Patrick Mwangwe oba GVTI Global Vision Think Tank Initiative ojja kubanga ofuna ebisingawo gwe munaffe ayagala ebya ICT ojja genda ku Uptake International www.uptakeinternational oba ogende ku www.gvti.international rather gvti.org international wekinkutte eri Uptake www.uptakeinternational.com ate GVTI eri www.gvti.org koze eri company naye nga muganda waffe ate no GVTI it is an organization so tuvola nti erimu ebintu bingi era onogenda ku Uptake YouTube era ojasangayo video nga Dr. Kizito yazikoze nga asomesa ku byobulamu probably n'ebyenkulaakulana ojja genda ku mukutu era omulala ogwa YouTube ogwa Rokan Media waka waffe abeerako ne Brian Wakko nayo YouTube waka waffe era abeerako ku mukutu ogwo gwa Brian Wakko waliwo n'eggayo omulala bamuyita aba Big Mouth Uganda bali mu entertainment naye bamanyi oteekayo ko ku waka gwenkoze n'abeera nga kati naye nga ali official ng'ogyeko Dr. Kizito Patrick Mwangwe YouTube channel yange eri official emikutu egitera okuteekako waka waffe tulina Rokan Media era wonooteeka mujjasangako ensonga nnyingi zonnyonnyodde ku byobulamu olabe engeri y'okweddaabiriza olabe engeri y'okwerongosaamu y'okwetereeza gwe munaffe aliyo twabakoledde amajaani agakozza gwe aliyo ngo watulabye nti omugejjo factor y'amaanyi mu kuleeta kansa mu kuleeta pressure mu kuleeta sukaali so jangulo n'amajaani ga haboti miracle haboti agenda kuba akuyamba nona miracle green tea ajja kuba akuyamba gwe ali obesi
gwaina abaana nga tebalya bulungi basiiba ku bitanda buli saano na Miracle Body Booster ate gwaina abaana nga tebasoma bulungi naye ng'ogamba omwana wange njagala abeere kagezi munnyo nga Albert Einstein ng'abasajja abagezi njagala abeere mugezi nga Dr. Kizito jangono ne Miracle Brain Booster Quality Plaza omwaliro gwa 2 room ey'omusanvu n'ebipando ojja kubiraba nti Miracle Health Care Center so jangono eddagala lijja kuyamba gwe munnaffe alumu omugongo jangono ne clove jangono ne fenugreek oba jangu tukujjanjabe comprehensive treatment omugongo guwone wejjeko ekisipi ekyo ove mu kagaali okumanya ebisingawo ebyo byonna kuba ku simu yange ey'omu ngalo eya Dr. Kizito Patrick 0704 078 070 078 oba osobola okuba ku 074 mwabali ku social media eno togikubako osindika busindisika WhatsApp voice note oba voice call kola voice call tokola video nze sikwata video ku WhatsApp kubanga bya bikutuka sikwata video abasinga mugenda ne munkubira ku video nenkujjako n'ogamba ne doctor yalabika ali arrogant kakibate kitugasa okukola video ngekutuka ate nga tusobola okukola voice call ku WhatsApp n'obanga ompulira bulungi sokola voice call ku WhatsApp oba osindike ka voice note tuwere nga tuwuliziganya ku 074 0750804 oberenga omanye ebisingawo so amanya mbali Dr. Patrick Kizito sharinga broadcast eno sharinga emirundi n'emirundi etuke ku bantu bangi obulamu bwo busobola okubeera omulamu olubeerera beera ng'onywa amazzi beera ng'onywa ebibala by'okamudde obulamu bwo busobola oterera muganda wange obulamu si buzibu ffe tubuzibuwaza we complicate everything olwa modernity gye tulimu n'olwokuba nituyiseeko mu masomero omuntu n'asoma n'agenda ku university naye ng'ate mu bwongo obwa bulijjo omutwe temuli kirimu naye nga bino ebya academic mulungi asobola okugatta 1+1 naye ng'omugamba common sense nti olya ku nva endiirwa ogenda kweziyiza kansa wonywa ku butungulu bugenda kukuyamba wonywa galiki nga wookalaba nti akatungulu kalina layers and layers kagenda kukuyamba oziyiza pressure kagenda kukuyamba okuziyiza sukaali kagenda kukuyamba okuziyiza kansa obutungulu buli anti kansa buli anti hypertensive okiraba kakati embeera ezo zonna omuntu azigaana omuntu agaana ofuna information eyo n'ogimuletera ku ddowa we nawo n'agigoba n'agigaana gamba ali bize kale ate ku last minute ne baagala ositwagolinga mbu omuntu ono awo tekisoboka so twetereze nga bukyali prevention is better than cure amannya mbali Dr. Patrick Kizito njogera bino byonna njogera kuno nakuli as I'm waiting for your questions then tumalirize broadcast eno nja kudde dda nga malirize emirimu gy'abakama bange tweyongereyo kuba okubatwala mu musomo gwa sukaali diabetes type 2 tulabe engeri tuyinza okumulwanyisa n'okulaba nti tatumalaako bantu baffe okulaba nti abantu baffe tebatemebwako magulu tebatemebwako mikono kwegamba obulamu bwabwe tebwonooneka sukaali ayonoona omubiri gwo gwonna ne gufa it is your diabetesing you are processing sukaali akaddiya sukaali amalamu amaanyi g'ekisajja ng'omusajja aleeyampuliriza naye kati okumanya nga abasajja baayonooneka nab'emitwe ayagala jje nga sukaali amuli bubi agambe munnaye mpaya eddagala ly'amaanyi g'ekisajja n'omugaa nti obuzibu si maanyi ga kisajja obuzibu sukaali type 2 akutawaanya weesetinga omuve omujjanjaba awone ne system ye ejja kuddawo reproductive system ejja kuddawo okitegeera ekintu ekyo so muganda wange abadde awuliza nkweyanza nnyo amannya mbali Dr. Patrick Kizito ndowooza temulina bibuuzo katukomekereze wano njagala obbaagaliza ekiseera ekirungi buli omu ayagale munne mwagalize twagalize kyekijjo tutwala ku mutendera oguddako obutayagaliza kintu kibi nnyo obutayagaliza bye bimu era kubireeta pressure sukaali kansa kubanga ozimba omutima n'olw'ensonga eyo ensonga nnyingi zenkoonyeeko naye kale gwe jjamu ezikugasa ebitakugasa bireke
ebikugasa byoba otwala mumanye abantu ajja nnyo akantu kamu akali negative n'akalemera kwako nejjamu ebiri positive byoba ogenda nabyo osobola okulaba nti obulamu obujjanjaba obulamu obutereere. Mbeeyanza nnyo kujjako nga oli alina ekibuuzo nkugambye njagala kumaliza broadcast eno. Tosubwa series zino zigenda kuba series. Bwe ngamba series nti zigenda kuba obutundu bugenda kuba bungi nga tugenda tutanya ensonga zino zitegeere ddala. Kakati ogenda okulwala kansa ng'otegedde nti gwe ateefaako you neglected your life, dunia yakugayaaza. Ogenda olwala pressure gane mu butuufu waliyo omusawo yo Dr. Kizito yatusomesaako. Olwo nno tuli mu 2022 olwo pressure etandise okubala embiriizi. Tuli 2023 kansa akuli bubi kale ebintu bino twabiyiganga ku Global Vision. Okiraba kubanga wano mu nsi with this mantle tudisappearinga omuntu n'abaako byagenda byakunota ddamu muwuliza. Naye kati oba wayiga ebintu bino n'obiteeka mu nkola ojja kulaba nti buli kintu kitambula bulungi. Tweyanza nnyo. So amannya bwentyo bwe mbadde kanindemu wano ebibuuzo bya mu ddakiika nga 2 okuba tekuli ngamba siibula. Kanindeko ku bibuuzo byammwe nga wetugenda mu maaso. Kale mwebala babaddeko ndabye ababadde banneebaza wano. Okwebaza kwe kusinze. Ebibuuzo mulina bitono. Ebibuuzo mba mulina bitono. Musharinge broadcast bwe mba temulina bibuuzo. Welcome Tina mwena mbalabi bannaye ababaddeko kyakabi nnyo. Kansa namunyonyodde dda kwe kubanga olina byolaakinga ebintu nga vitamin B17 ngenda kwongera bigazi y'enkya naye kwe kubanga omubiri ogutaddemu chemicals obutofaali n'obutabula n'ofuna cancerous cells. Florence Eric otuuse leeti mukwano nga twakitambuzza dda. Kansuleto wali bibuuzo mbane njagala basiibulira wano mbadde bawuliriza balungi mubeereeko akawunti eno mujagale obadde bubeezi friend wange ate n'okunfollowinga wanyo omuntu asobola okwera friend wo naye nga takufollowinga so nyiga kapeesa ka following awo ku akawunti eno mwanguwe Patrick obeere nga tubeerera ddala mu kiraasi tutambuze omulimu guno twagala abantu babeere balamu abanaagaana bagaane bugaane naye nga bagamba butuufu omusajja ebigambo yabitugamba. Neeyanza nnyo mbasiibulidde wano mweraba.